Olumu munange bafanzi bakingisa ebigambo bibagwako muganda wange bo ne basigala kuberanga balaba bulabi obanga bawuliriza muganda wange gwe alaba Jemina Yugi. Kakati akatambiriro kenkuletedde ke komwana menzi kingisa wali wabadde nga ali mu kugezaako okuyimba oluyimba lwa Dr. Jose Chameleone nga luli mu Luswahili muganda wange wali wonna. Juga ntino kingisa ali omu kwabo abayimbi abakuba freestyle ezitabu oba abasobola opanga ebigambo oba obipangira ku beat obipangira ku mento muganda wange ngate owulira ddala nga bimashingiddeko bulungi muganda wange. Kingisa ali omu ku bo era nawali tuyinawoko ate mwana mumenzi Fefe Busi kosa Dr. Jose Chameleone kosa ne Bobby Wine. Abo bonna nga abo osobola banoonyerezaako ate bazibu ate mukuba freestyle muganda wange gwe alaba Jemina Yugi. Naye nga essaawa zino ngezezaako okunoonyereza muganda wange nga kindaga nti no mwana mulenzi Kingisa akyakutte ekisooka mukuba freestyle wano mu bayimbi wano e Uganda muganda wange gwe alaba Jemina Yugi. Naye nga bwe kitambudde juga ntino akatambi kano ngenda kubeera nga nkakuwa mu maaso awo, naye making sure ntino osubscribinga kosa n'okulayikinga kosa n'okusharinga wali wonna nisobola okubeera nga ate kitambula bulungi nnyo. Sigenda kubeera nga nkulwisaawo, ngenda asooka nkweko ku katambi kano mwana mulenzi no Kingisa nga bwabadde agezaako kuyimba oluyimba lwa Dr. Jose Chameleone nga luli mu Luswahili muganda wange gwe alaba Jemina Yugi. Ate jjukira ntino ngenda kubeera nga nkomawo mu maaso awo, Usitupende mimi sina mali, tafadhali au mapima. Hakuna pesa na kuua mapenzi.